Endobeso. Ku kyenda mu 6.3 Beat FM ekintobuli ky'omuziki. Endobeso. Namba tya nkulamusiza. Kale ssebo nawe nkulamusizza munange. Oyogera ne Kadima Namayanja ne Kaboggoza tuli ku Beat FM ekintabuli ky'omuziki wano mu kadde k'omutabbizi obulamu buli butya? Obulamu si bulungi munnaye ensonga lwaki nayagadde njogereko nammwe. Bambi kiki lwaki si bulungi? Munnaye nazaala nagenda ne nfuna olubuto mu musajja ne nzaala abalongo naye teyampasa. Omusajja teyakuwasa? Aye mbazaalira ewaffe era kati ndi nabo. Oli nabo ewammwe? Abalongo babiri Nakato ne babiri. Naye munnaye bagenda kuweza emyaka 2. Naye Ssaalongo yagaana okubazina. Kaakati Nambatya, Wangi? tujja kukendezaamu ku lulimi twogere nti teyagaana okumala abalongo. Ŋŋambe kwalula? Gamba kwalula, tukozese kiri ekigambo ky'osoose okukozesa tokikozesa. Yagaana okubaalula. Ate ng'eno ewaffe bwe tuzaala abaana, tuba tulina okubakola ki? Okubazina. Nambatya. Wangi? Okwalula. Owulidde? Tuba tulina okubaalula. Kaakati nga lwaki agaana? Mbu yalokoka, mbu mulokole. Kati mbadde nsaba munnyambe mumunkubireko, mumuneegayirireko twalule abaki? Abalongo. Kuba abaana bange tebajja kubeera awo nga tebabazina. Ani Nambatya? Wangi ssebo, Mwami Kato. Tuwuliziganye. Ekigambo kye tujja okukozesa kwalula. Kwalula. Owulidde, kwalula oba kumala balongo. Kaakati alinayo omukazi omulala, lwaki temubeera mwenna? Aa, nabeerako naye, naye ng'alina empisa embi, mukopikopi, byonna ne binnemerera. Talina mukazi mulala? Talina mukazi mulala, olw'embeera ye twalemagana, ng'alina empisa embi, mukopi, talina ky'avaako. Kati nze kye nsaba kyokka nnyambe tuzine abaana bano. Nsiremu okuterera nfune ku mirembe. Tolina mirembe? Sirina mirembe, ebisiraani bindi bubi, nina ebintu ebinzijira ebibyo ne binkozesa, simanyi kiki. Akati mbu kiki? Era konna ensonga eva butazina balongo. Ani yakigamba? Omusawo natambulako buli wamu naye ng'ensonga bagamba aleeta eyo mu maaso. Ongambye omwami yalokoka? Omwami yalokoka, Mwami Kadima. Tayagala kumanya? Tayagala kumanya, talabirira baana, ebizibu bituli bulala. Kuba olaba Mwami Kadima, bano abaana be tugenda okuzina babe. Okwalula. Okwalula. Mbadde nsaba kintu kimu, twalule abaana naye abe bulungi kuba era bano abaana naye babe, asobola naye okutereera. Yani bbaawo? Ye Ssaalongo. Ne Ssaalongo. Tovaako kammukubire twogereko naye tulabe, ongambye yalokoka naye kintiisizza omanyi abalokole abo. Ye ssebo. Si byangu, tovaako. Hello. Ssaalongo. Wangi mukama wange. Mukama yeebazibwe Ssaalongo ssebo. Amiina ssebo, Mukama yeebazibwe ssebo. Gyebaleko. Bitonotono ssebo. Tuli mu kujja Mukama. Wangi? Onkubidde ndi ku kyaki wano. Oli ku kyaki? Ye ssebo. Nsaba kwogerako naawe. Mukama wange nkuwuliza ssebo. Kati Ssaalongo bampita Kadima. Ye ssebo. Nkubidde kuva ku bbiiti wano. Mukama wange. Ekinkubisiza Nnaalongo ankubiddeko mukyala Nambatya. Ye ssebo. N'anyinyonnyola ensonga wangi? Nti waliwo obuzibu. Obuzibu obuliwo? Ye ssebo. Aŋŋambye nti wagaana okumala abaana. Ye ssebo. Wagaana? Munnange nze ndi musajja mulokole. Ndi musajja mulokole. Ebintu by'aŋŋamba oyo aba sitaani. Aba sitaani. Nzige nze ndi musajja mulokole akkiririza mu kitabo ekitukuvu Bayibuli era nayatula. Naye anti obuwangwa. Ensi ebintu byonna nabireka nze musajja mulokole omukyala omunnyonnyodde ebbanga ddene ndi musajja mulokole naye akimanyi. Kakati tugenda kukola tutya? Abaana namugamba tubatwale mu maaso ga Mukama tubawonge mu maaso ga Mukama nze nsiiba nsula mbawonga buli kadde. Buli lwe mbeera ku kanisa na kati mbadde ku maviivi nsabira baana bange mbawonga mu maaso ga Mukama. Kwegamba ggwe eby'okubwalula si by'oliko? Oyo katemba oyo, oyo sitaani bintu bya kweraguza kukola biki simanyi mwekuba obubina mbu situuse baabinga. Naye kaakati. Emboozi ezo mpanvu. Ssaalongo. Ye ssebo. Nnaalongo anti atugambye alina embeera gy'ayitamu. Ye ssebo. Etali nnungi. Mbeera ki gy'akunyonnyodde? Ssaalongo. Nnyabo, Nnaalongo. Ssalongo mbadde nkulamusizza munaaye. Naye nze kankubuulire naye mukazi gwe nakunnyonnyola ebintu bino byonna obimanyi ndi mu kyaki onjogeza ebintu eby'ensonyi mu maaso ga mukama onjogeza ebintu mu kyaki ndi mu kyaki n'abantu basobola okumpulira ndi okimanyi ndi muweereza ndi mu kyaki. Naye Ssaalongo kiki okimanyi gwe ansibye mwene embeera yonna gye ndimu Mbeera ogaana ki gye okwalula nkusibye? abaana bange oba ate Eh? naawe babo okimanyi gwe aganye tuzine abaana bano nfune ku mirembe. Ayi Yesu mukazi gwe. Omanyi embeera gye ntambuliramu gwe ssebo, Wandeka ewaffe mbonaabona n'abaana, eh? Naye nze lwaki wagaana okuzina abaana bano nfune ku Owange mirembe owange nfune ku mukazi ssanyu? gwe ndi mu kyaki ombeeredde ki biki oŋŋamba ebyo ndi mu kyaki biki by'oŋŋamba? Ssalongo lwaki tonnyamba n'ozina abaana bange ne nfuna emirembe? Namba tya? Ssalongo omusajja gwe kiki onkoze Ssalongo abaana bange basula njala. Ssalongo tewali Ani, mirembe ani, namba tya? Namba tya? Manyi Kadima. Mwami avuddeko naye ebyo ebintu tubikwate mpola mpola. Olinayo abantu be b'omanyi? Wangi? Bannange kale kakati tugenda kikolera ki bannange? Okwalula kufuuse okwalula nga bwe mubiwulidde kale bwe tutyo ab'essimu katuwulire kye mugamba. Wangi? Kadima. Haji. Wangi mukwano. Nsanyuse nno. Alhamdulillah nange ndi musanyufu mukwano. Amannya kituufu nze Haji Kasule. Esebo. Nga mbeera Kabowa. Ye mwana muwala nja mugamba agume. Ebyo Katonda yasalawo. Kituufu. Si buli omu yalula abalongo. Gagga nnyo oba ali bulungi nti oba talwala. Bonna bonna bafuna ebizibu. Adde eri Katonda, abaana bo Katonda yababawa era yajja obayamba buli kimu. Hajati. Oli otya Hajati? Gyendi mukwano. Omwana wange balo tuweereza. Nkale Hajati. Kaakati mukwano n'abatya muwulirizza. Naye nolaba musomesa kutuka naye. Kubanga omusomesa emirundi nga 10. Bannange. Nambatya amanye nti abaana abo baba baana. Aba alina eddiini ye gy'asinzaamu Nambatya. Atwale abaana abo bakubabatiza bababatize oba basiraamu babasalira akiika ebyo biggwe Nambatya ogwo omulembe bagukodde ogw'okwekuba obubina. Nkale tweyanziza nnyo Hajati agambye nti omulembe ogwo gwadiba dda. Wangi? Mwaka. Esebo. Ate tunaakola ki munnange emitwe gino? Esebo. Kale twe kale yenze Kadima. Nze Namayanja Priscilla. Nange ankaboguza sana obunakabulu from Luweero. Nkomawo n'ennyimba mwenda ezisinga okwokya ate tujja kubanga tusukako nnyo wano mwebale nnyo okubanga mbadde mutuwuliriza akadde keeko kagayeggaye. Yenze Kadima Namayanja ne Kaboggoza tubagamba nti musule bulungi. Mweraba.